Twebaza Omukama abukeseza enkya ya leero. Nkulisaayo mwe mwenna ababadde wali ku seminaaliyo ey'Ennyenga nga bajaguza emyaka 10 bukyanga seminaaliyo eyo etandikibwawo. Tukimanyi bulungi bafaatha abasinga bonna omuli abeepisikoopi bonna baayita mu seminaaliyo eyo ey'Ennyenga. Ng'era olunaku olwajjo bajaguza emyaka 10 weddu bukyanga seminaali eyo etandikibwawo. Twebaza nno abagunjuzi mu gunjuliro eryo. Sande yakutaano mu budde obw'ekisiibo. Twebaza Omukama atukongozze n'atukuuma n'atulabirira mu budde buno obw'ekisiibo. Olunaku olwaleero tugenda kubeera wano ku Our Lady Consolata e Bweyogerere ng'ekigo kino kikulemberwa Reverend Father Siza Walusimbi yakikulira. Era nga tugenda kuweereza butereevu ekitambiro kya misa wano okuwulira eddoboozi. Reverend Father Paul Javiera Muwanga yagenda okubeera nga tukulemberamu ekitambiro kya misa. Nkwaniriza kuwulira eddoboozi katutandike ekitambiro kya misa ku Sande eno ey'okutaano mu budde obw'ekisiibo. Ababatize bano bebasabidde mu ngeri y'enjawulo. Justin Kavuma ng'ayita munnyaffe Bikira Maria ne Joan Batista abatuukirivu asabira emyoyo gy'abagenzi Father Julius Maina, Father Kasibante wamu ne Father Luigi, era asabira n'abaana be Julius Serunjoji, Joy, Fiona, Julia, Mori, Eva n'abalala bonna Omukama abasaasire ebyabasobako abawe empeera mu ggulu. Omwami n'omukyala Angula Frederick beebasa Katonda nga bayita Mama Bikira Maria ekirabo eky'obulamu n'amaka wamu n'abaana baabwe okusingira ddala beebaza Katonda okuyisa omwana waabwe Mike Angula okuyita obulungi ebigezo bye ebya siniya ey'omukaaga, era basabira emirimu gyabwe ne pulojekiti zaabwe Omukama agiwe omukisa. Basabira n'emyoyo gyonna egiri mu Purgatory Omukama agiramuze emirembe. Omwami n'omukyala Wumpa nga bayita Mama Bikira Maria beebaza Omukama ekirabo eky'obulamu kyabawa. Beebaza olw'abaana baabwe Josephine ne Gabriela okuyita obulungi ebigezo byabwe ebya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga, era basaba Omukama ayongere okubayamba mu misomo gyabwe. Basabira n'emirimu gyabwe Omukama Katonda agiwe omukisa. Basabira n'abantu baabwe abaafa Omukama Katonda bawe ekimulu eky'emirembe.
Basabira n'emyoyo gyonna egiri mu purgatory Omukama Katonda agiwe ekimuli eky'emirembe. The family of Mr. and Mrs. Masereka prays for their late father Bwabale Frederick, that the good Lord forgives him and entire family and grant him eternal life. They also pray that God should grant peace and blessing. Betty tumwesije ngayita mama Bikira Maria omukubagiza asabira omwoyo gwa mama we Florence Omukama amuwummuze emirembe era asabira n'emyoyo gyonna egiri mu purgatory Omukama Katonda agiramuze kisa. Mama Nakatudde Leonia asabira omwana we Leonard Dumba omugezi Omukama amuwe ekimuli eky'emirembe era asabira n'emyoyo gyonna egiri mu purgatory Omukama Katonda abawe ekimuli eky'emirembe. Asabira ne bafaada bonna emikisa Omukama abongere amaanyi n'obuvumu. One Christian thank God for the gift of life. She prays for Father Chizito, Father Kakoza, Father Jacob, Father Joseph Caesar Walusimbi. May the good Lord bless and continue to preach the gospel. She also prays for Joel, Joan, and Joseph. May the good Lord bless their studies and get what they want to be in future. She also prays for her parents to be guided against evil paths and protect. She also prays for her sister Sarah, who is coming back from. May the good Lord bless her journeys. She also prays for her brother Nsubuga, who is planning to go and work. May the good Lord grant him good health. Omukristo omu ngayita munyaffe Bikira Maria mulyango gw'eggulu asabira emyoyo gy'abagenzi bano wammanga Kibuule Benedicto, Nsubuga Anna Maria, Kibuule Gabriela, Najjuuko Babye Agnes, Nakalema Regina, Naziwa Agatha, Nakiyimba Bena, Kiyimba Joseph, Kiyimba Patrick, Namazi Harriet, Florence Reste, Bena ne Patrick. Omukama Katonda abawe ekimulo eky'emirembe. Say
ndikuba nammwe ekiragaano ekijja ekibi ne kikoma okujjukizibwa. Essomo erisooka bye tusoma mu kitabo kya Yeremiya omulanzi omutwe ogwa 31 olunyiriri olwa 31 okutuuka ku lwa 34. Ennaku zijja, Omukama bw'agamba, bwe ndikuba endagaano empya n'enju ya Isirayiri n'enju ya Yuda. Teriba ng'endagaano gye nakuba ne bajjajjammwe bwe nabakwata ku mukono ne mbajja mu nsi y'e Misiri. Endagaano eyo, endagaano yange, be bo abaagimenya. Awo nno nawalirizibwa okubategeeza ku ffe ndi afuga munne, Omukama bw'agamba. Nedda, eno y'endagaano gye ngenda okukuba n'enju ya Isirayiri. Ennaku zituuse, Omukama bw'agamba. Muli mu bo munda, nja kusimbamu etteeka lyange, ndiwandiikire ddala mu mutima gwabwe. Olwo nno ndiba Katonda waabwe, bo ggwanga lyange. Tikijja kwetaagisa muntu kuyigiriza munne oba owooluganda okugamba munne nti, manya Omukama. Nedda, bagenda kummanya. Asembayo kyenkana n'omukulu ddala, Omukama y'ayogera. Anti nja kubasonyiwa obubi bwabwe nga sikyajjukira kibi kyabwe. Ebyo Omukama yabyogera. Oluyimba olw'okwebuulirira ekiddibwamu. Ntondaamu omutima omutukuvu, Ayi Katonda. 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 Tondamu omutima omutukuvu, Ayi Katonda. Tondamu omutima omutukuvu, Ayi Katonda. Tondamu omutima omutukuvu, Ayi Katonda. Ayi Katonda, nsasiranga ekisa ky'obwekindi, olw'okusaasira kw'okungi, sangulawo ekyonoono kyange, naalizaako ddala omusango gwange, era ontukuzeeko ekibi kyange. Tondamu omutima omutukuvu, Ayi Katonda. Oze buto munze omwoyo gw'omugumu, tonzijjanga mu maaso go gungasika eri, n'omwoyo gw'omutuukirivu togunzijjanga. Nziriza essanyu ery'obulokofu, onkakase mu
yigiriza ababyamakubo go n'aboonoonyi ne bakyukira gy'oli. Yayiga obuwulize n'abafuukira ensulo ey'okulokoka okw'emirembe gyonna. Essomo erisooka. Essomo eryokubiri bye tusoma mu bbaluwa y'Ababebuleeru omutwe ogwokutaano olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku lw'omwenda. Kristu ebbanga lye yamala ng'akyali mu mubiri mu kuleekaana n'amaanyi ne mu maziga, yaweereza okwegayirira n'okuwanjaga eri oyo eyalina obuyinza okumuwonya olumbe. Yawulirwa olw'okubanga yamussaamu ekitiibwa. Nandibadde yali mwana wa Katonda ddala. Mu ebyo bye yabonaabonamu mwe yayigira obuwulize. Ng'amaze okumalirizibwa mu bujjuvu, bw'atyo bonna abamugondera yabafuukira nsolo ya kulokoka okw'emirembe gyonna. Ebyo Mukama yabyogera. Abooluganda mututeganyirize bangi. Omukama bw'agamba, nze wendi n'omuweereza wange w'alibeera. Mu budde buli mwabo abaali bambuse okusoma olunaku olukulu mwalimu Abagereeki abamu. Abo ne bagenda eri Filipo eyali ow'e Betisayida mu Ggaliraaya, ne bamusaba nga bagamba nti, "Ssebo, twagala okulaba Yesu." Filipo n'agenda bunnambiro eri Andereya, ate Andereya ne Filipo ne babuulira Yesu. Yesu n'abaddamu n'agamba nti, "Obudde butuuse Omwana w'Omuntu agulumizibwe. Mbagambira ddala mazima nti empeke y'eŋŋaano etegwa mu ttaka n'efa,
esigala nga bw'eri, naye bw'efa lw'ereeta ebibala ebingi. Ayagala obulamu bwe afiirwa bufiirwe, naye akyawa obulamu bwe mu nsi muno abweterekera mu bulamu obutaggwaawo. Ampeereza angoberere, nze wendi n'omuweereza wange w'alibeera. Buli aliba ampeereza, Kitange alimuwa ekitiibwa. Kaakano omutima gwange gukalubiriddwa, nkyagamba ki? Kitange mponya akaseera kano, naye akaseera kano kyenvudde nkagwamu. Kitange erinnya lyo ligulumizibwe. Eddoboozi ne liva mu ggulu nti, naligulumiza dda, era ndiddamu ate okuligulumiza. Ekibiina ekyali kiyimiridde awo ne kiwulira, ne kigamba nti, njota yibwatuse. Abalala ne bagamba nti, malayika yabadde ayogera naye. Yesu n'abaddamu n'abagamba nti, eddoboozi eryo tirizze kubeera nze, wabula kubeera mmwe. Kaakano ensi ejja kusalibwa omusango. Kaakano omukulu w'ensi eno ajja kugoberwa ebweru. Nange bwe ndimala okuggyibwa ku nsi ne mpanikibwa waggulu, byonna ndibyesembereza. Ekyo yali akyogera okutegeeza enfa gy'alifaamu. Ebigambo by'Evvanjiri eno bikomye wano. Ekitiibwa kino ekya Paatiri, njagala okubaniriza mwenna abakuŋŋaanye nga tuzze wano okuza olunaku Mukama luno olwokutaano. Mbudde buno bw'ekisiibo, ennaku ez'akalema, ate nga mutuufu kyekitundu ekisembayo tukituuseemu. Mbudde buno bw'ekisiibo, anti tumala Sande eno tutuyingiza bulungi mu wiiki ey'okubonaabona. Budde Sande y'amatabi, ate Sande eddako tukuze Easter. Ffenna ffenna abazze wano mu biti byaffe, abakulembeze ba paalishi abaliwo eno paalishi yaffe, mbaaniriza engeri enjawulo, abakulembeze abaliwo wano mu misa eno mu sayidi eya gavumenti, mu mitendera egy'enjawulo muffe, ne kulembeze balala aba gavumenti ey'Emmengo nga bali muffe mu mitendera egy'enjawulo. Mwenna mwenna mbaaniriza nnyo, Omukama baleese yeebale. Na ffenna ffenna abazze wano tuzze bakumagamusa mu kitiibwa, ate Omukama oyo atwagala nnyo, ensonga lwaki atuleese nga tuli balamu. Tukatingaliza amakiriza Omukama oyo atuleese olwaleero. Abafunye ebirungi ebyabuli tubazaako Omukama. Wiiki eno gyetumalako mulimu abafunye ebirungi, ngaba nga akozza amazaalibwa gaabwe, birthdays, Omukama yeebale. Mulimu abakozza anniversary zammwe mu bufumbo butukuvu,
afunye obwanguzi obwa buli ngeri egyetubeere mu maka gaffe, emirimu gyaffe, amasomero gaffe, abayizi abaffe abayita obulungi, na byonna byonna eya buli ngeri byetutuuseeko. Ensala yaffe eri emu yokka, nti Mukama bitukuumire ebirungi ebyo tufunye, byonna tulaga ekitiibwa kye. So si ffe kwekuza, tulina ebyo tusikumye ku balala, naye ate Mukama atuyambe mu buryo olwo ekitiibwa kye nti abatuwadde. Era tubyeyambe bulungi olaga ekitiibwa kyonna ku nsi ennaku zonna. Ate afunye ebirungi ebizo ebya buli ngeri tubikwasa Omukama nabo mwefe mwetuli, naddala ng'okufiirwa, kulwaza, accidents ez'enjawulo, okufiirizibwa mu bizinesi zaffe, n'okubbibwa, kunyagibwako amasimu gaffe. Byonna byonna tubikwasa Omukama. Wiiki empya etandika, era wiiki yabyengera. Mukama akugula kitiibwa kye okweraga nti wali ebizikiza, yasawo ekitangaala ekyannamaddala. Amanya nze Father Paul Janvira Muwanga nga mpeereza Nsambya. Nsanyusa okubasinkana mudde gusoose. Mwebale okubeera abantu abalungi abaagala Katonda wammwe. Omukama atusomesezza olwaleero ng'atuyigiriza mu ssomero essooka ng'agandikuba nammwe endagaano, ekiragaano ekijja ekibiina kikoma okujjukizibwa. Yalibadde essala yange naawe nga tuli mu budde buno obw'ekisiibo twemalako, nga twalibudde empagi ziri essatu zetutambulirako. Twegayirira ennyo okusingawo, okusiiba ate byetusiibye tweresezza ne biyamba abali mu bwetaavu. Naye obudde buggwako bw'ekisiibo, wali ebadde weebuuza ekibuuzo kimu kyokka oba ebibuuzo bisatu, nti Mukama nga tutandika ekisiibo tukubiriza okwegayirira ennyo. Naye gwe weebuuza ekibuuzo nti odiyidde mu kwegayirira oba oyongeddeko mu kwegayirira? Oba odiyidde mu kwegayirira, ekibuuzo kikutegeeze w'oyimiridde era oddemu okyuke oyongeremu. Emisa oli wazisoma nga tokyazisoma eza buli lunaku, kati okyusizzaamu oti ate essala ezawaka. Abaana bagiriza oti essala ezawaka mu ngeri esingawo, oba oyongedde kuddirira. Ate okusiiba, tuli mu kisiibo naye gwe oli osiibyeko bannange oba tosiibangako? Era ekibuuzo kyebuuzeeko. Oba oyongeddemu kulya, tulina okwefiirizamu kwonna tuze mu kisiibo kino. So nga ate abantu baga nti oli mu kisiibo, nabo baga ndi mu kisiibo era nsiiba. Naye ng'ekisiibo tulina lunaku nalugalo wasiibyeko. Ennaku 40 zigenda zitambula naye nga tosiibangako. Ate okuyamba ku bannaffe abali mu bwetaavu, oba olinze ziggweko nti ndekola nga ziweddeko. Nedda, kiro nnyo kikole mu budde buno, kubanga Mukama kyakusaba egyo z'empagi esatu bwe tutambulira. Bwe mba neebuuza ekibuuzo ekyo sinnasigala nga bwendi, naye Omukama agamba nti budde tebunnagenda nnyo. Never too late. Evanjira kyeve tugamba ebigambo bino nti empeke y'engano bw'eteekwa mu ttaka n'efa etebala ebirungi, bw'egwa mu ttaka n'efa etebala ebirungi, bw'etefa bw'eteekwa mu ttaka esigala mpeke eri awo. Waliwo okumuvinga step, waliwo okutambula okusingawo kaawo. Mukama kyatugamba olina okutambulira ku bigere tubale. Ebibala nga birungi ate nga bingi, agamba ebibala nga birungi kitegeeza tubona ebibala nga si birungi nga bibi. Ekibuuzo kiri kimu kyoyinza okwebuuza nti gwe bala bibala ki? Bibala kibagala bibale mu ggwe. Ebibala bya ngeri ki? Nga biwooma, nga bikaawa, nga bitono, nga bingi, nga bifaanana bitya?
buli mu yali egombi ebibala birungi ate nga bingi. Ebibala byebalaze empisa zoyisa. Ekituba kyofuna kikiva mu bibala byobaze. Ebibala ebikyamu omuntu gabaga nti gundi naye yafudde kanenziike naye mutuufu ngenza wetegereza ddala akakasa nti yafudde tumuzize tumumaliddeyo nga tewali muntu agenda kulumwa. Kitegeeza nti ebibala byebaze ku nsi si birungi, obadde mubbi, obadde mukyayi nga tuyagaliza. Kati bw'ofa abantu babaze okukakaza ddala gundi yafudde kangende nange muzingako yabula ekyetebe. Abadde munyazi wa ttaka nga buddikaddeko abantu mpolampola. Yaffe eyo waaliyo okujjawo omwana yabba omwana we naye nga mulimbalimba nti ettaka lyo gyeriri nga yagenda bweru kukola yagenze kukola mu Dubai naye ng'abeere n'aweereza ssente nti ojja mugulye ettaka muzimbireko n'ennyumba ng'aweereza ng'amuweereza n'ebifaananyi kati ennyumba yetuuse wano tuli ku musingi naye gatuuse tutuusi koloplate naye gatuyogerera asemera tyokomerera kontu ati egenda okuggwako ya myaka 3 n'akomawo naye mutuufu ebifaananyi by'ennyumba byamuweerezanga nga tebangayo nga bafunanga ebifaananyi by'ennyumba gye bazimba n'akuba n'aweereza tera mutuuse nga bituuse weereza n'essendala omwana atuukira mu maziga amayitirivu nnyo kojja omulanjange gwoledda ku mange yafa wamuziika gwolemuddako naye kati ennyumba yange sente zenaweereza zonna zigenze bwezityo. Kiraga nti mu nsangi zino era tulina eko mu kifuba ensigo ey'amazima tubeere nga tugibala bulungi nnyo, tweggyemu obulyake n'obulimba n'obubbi. Olabako abo yadde ssente za muwala we ddala nga olumala ameza kojja naye bakwata kuzitali za muwala we zitali za muganda lwe eza abba n'abaana nga bayagadde. Nagenda kusoma emisa awamu mu paalishi endala era baligenda okuwa ebirabo musomesa n'avayo n'alangirira nti ebawaza wano ng'oli mupya nti ng'ositoma okuwayo ekirabo kyo nti ng'oli mukyala oli mwami ensawo yo mu ntebe togiddekamu gikwatogetamu naye ng'ogenda okuwayo ekirabo si kulaba tugisangawo. Twebuuza naye kintu akyogedde mu misa abantu bonna badde tumanyi nti bazze kusaba tubalina mutawaana temuli mubbi. Ate musomesa naye yakibikira bukkiriza naye yadde agamba nti bannange wootudde akuliraanye mubbi tumulekera nsawo yo naye ekirongoosa naga nti tolekaawo nsawo yo oba oli awo notogisangawo. Kino kyempa muli okulowooza nti oba oli ne mu misa mugiramu ababbi nga tebe twesiga bulungi muntu gwotudde naye gwosemberedde. Naye bwe nabadde nnyingira mu ekereziya nafunye ekifaananyi kimu kyokka ng'abantu bena bonna balungi beereere tewali mutawaana. Awo tuko nange nangiya nti goludde naye mwesige nnyo naye tamalaayo nnyo naye nga mutima ogw'obubbi gwalibadde gujja mu misa. Emasika gye twakolera eyo nga buli kadde omulyago ogumu wasiga owaga wankaaki ku mabbalibbali kwekereziya gubeera nga muggule nti abantu banajjanga nebegayirira ne bagenda munajja ngazze kwegayirira ngeri ennungi n'akola ki
n'agenda n'addayo waka ate nga kiba mutima mulungi. Naye kati mu nsangi zino eklezia zigenze ziwerako nga abantu bageza okuyingira naye amanya obokisi manya Bikira Maria sente ne bakola ki ne bazitwala bamanya bumenya kati mukisibole oli amenya bumenya naye nogireka nga nzigule tebanze bakola ekigenyi. Awo n'abantu babbi to the point nti ne mu eklezia kitukuvu tebakyatyayo. Abantu etamba nabo mu nsangi zino obubbi obutuuse n'okuva mu eklezia tubuvumirira, si bulungi. Kyegera obubbi bulungi naye ate obubbi obutuuse n'okuva mu eklezia mutukuvu mu makanisa mizikiti. Banaye Mukama atweteddemu olwaleero ate si nkya naye olwaleero tukyuke olwaleero ate si kizibu tusobola okukyuka. Abantu baba mu nsangi zino nabo nyine ne bebbiramu naye nayebba nti esimu gye wanyakudde nebaddeyo nti nagifananiriza nga yamunange nenjibba naye nga biiye. Omukama atuwa omukisa abooluganda ate tuba mukisa nnyo nti tulina abajulizi b'Abaganda batuukirivu abo abaaba mu mbeera ng'ezaffe ne bakyuka ne bagala Katonda ate ne bafuna batuukirivu. Tuweza emyaka 6 okuba abajulizi b'Abaganda batuukirivu ne balangibwa ng'abatuukirivu wali e Roma ennaku z'omwezi 18 mwezi ogw'ekkumi omwaka 1964 myaka 6 ebijaguzo ebirimu omwaka guno gwonna. Naye Mukama atuwe omukisa tubire ku abo aba mu mbeera enzibu ennyo, embeera ez'obusamize. Twala mutuukirivu nga Lyaviira lino erinnya lyange azaalibwa Ssegukunga lyava basamize bamusibira ensiriba nga buli kintu kyonna ekyobusamize ayingira mu lubiri bamuyigiriza n'otumala n'erinnya yali Mayanja Musoke. Omwana oyo gyava eyo kiraga si wangu nalina gyoga ensiriba anaaba atya kana gye kaviira eyo Lyaviira si wangu. Erinnya lyakwata nti Lyaviira nga nnaku z'omwezi 25 ekiro ekikeesa balekatamu olugendo bagenda Munyonyo agenda Mugongo n'abatizibwa kali mutuukirivu Lyaviira engali ez'amaanyi. Ensigo gy'olina otambulira mu olwaleero oba oli awo yabusamize oli musamize mu mpolampola eyo kuwa emmindi mugendere ku mulimu abakulaakulanye obulambubi. Kale naye lwaki nze nasookawo lwakisinze mbadde nkulaakulanye oba oli awo yogera bubi gyoyaniriza bakasitoma bwaniriza naye bwabaniriza nawe ojja kuyitimuka. Aba oli awo oli muyaayoyaayo osobola okukyuka naawe olimu obutemu olimu obubbi oyagala kubba obeera ebintu bya mukyalawo oba ebintu bya mwami wo. Mukama agamba olwaleero bali abajulizi bonna bakyuka ne bagala Katonda ne batuukirivu. Naawe nno obutuukirivu tekuli wala kyuka olwaleero onebudde obutuufu bwolina okutuusamu empisa zo Omukama nawe andakufula omutuukirivu ennaku zonna. Mukama abeera abooluganda katuyimirire batulenge tukkiriza. tukkiriza Katonda omu
abepisikoopi, abasaserodoti n'abasomesa bonna nti Omukama waffe omulungi abawa omukisa mu mulimu gwabwe, abasindikire mwoyo abalungamye okutambuza ekigambo kye kirungi ennyo. Tukikusabye Ayi Mukama. Okiraga amaanyi go balyoke bakozesenga obuyinza bwe babakwasa olw'okuleeta emirembe mu nsi okumalawo okutya olw'ekitiibwa ky'eggwanga era n'olw'obulungi bw'Eklezia Katolika entukuvu. Tukikusabye Ayi Mukama. Tukikusabye Ayi Mukama. Esaala y'okusabira abazadde baffe, tusabira abazadde bonna mu ggwanga naddala abo abalinayo ebisale by'essomero bye basasulira bakyalina okusasula mu masomero. Omukama Katonda abasobozese mu buli mbeera gye bayitamu nga banoonya ebisale by'essomero basobole okubituukiriza mu budde olw'obulungi bwa future y'abaana baabwe. Tukikusaba Ayi Mukama. Okusabira amasomero gonna mu ggwanga. Ayi Kitaffe omwagala, tukwasa amasomero gonna agali mu ggwanga lyaffe Uganda n'okusingira ddala essomero lyaffe erya Good Shepherd High School. Mukama Katonda aliteekeko omukono ogw'ekisa, aliwuŋŋamye, aliwudaabye, alikuumire mu kukkiriza, mu kwagala, mu kukolera awamu ate n'okuzimba eddiini mu baana abatongaffe. Ayi Mukama Katonda wange, tukusaba buli mwaka likuumire ku gamu ku masomero agasinga mu ggwanga nga owa ku baana abasomerako omwoyo w'amagezi basobole okuyita ebibuuzo byabwe ebaba baleetedde obulungi. Tukikusaba Ayi Mukama. Okusabira emyoyo egiri mu kuligaata oyo. Ayi Mukama Katonda wange, tukwasa emyoyo egiri mu kuligaata oyo. Ayi Taata, gisonyiwe ebyagisobako mu kaseera k'oku nsi. Egyo gitalina akaasabirwa Mukama, leka gibeere nga gisabiddwa n'essaala yaffe gisobole okuteebwa gigende mu bulamu obw'okwesiima owagisuubiza ku nsi. Tukikusaba Ayi Mukama. Tusaba Omukama Katonda atubeere, atusonyiwe, atuyamba atukenderezeeko ku bibi byaffe bye tukola, atuyamba atuggyiremu tusobole okwekuba mu mutima
mukole ebintu ebizimba abalala ate ne mutuweesa ekitiibwa tukikusaba ayimukiye. Natuyimiridde abaana aba Shepherd High School nga baleeta omugati ne vino kwebaza Katonda ebintu byonna byatuwadde. Kadde kakuwaayo kadde kakwebaza era nsaba abazadde nali abaana aba Good Shepherd okukungaanya ebirabo. Abaana aba Good Shepherd mukwate obusawo okutalaga wonna wonna nemukungaanya ebirabo ebyensimbi. Abakulembeze ababona nali abaana bano aba Good High School, Good Shepherd High School. Abakulembeze nali abaana bakusasani bonna kungaanya ebirabo bino. Abakulembeze bonna abaana okukungaanya ebirabo bino.
tuliire tubamiza abantu bishepa baita abakolagana
nebalembisa ennungi n'empera yaazo era mu Kristo Mukama waffe. Muyira malayika n'abatenda ekitiibwa kyo, abafuzi bakankana n'okusinza. Abuyinza mu ggulu bonna, abamaanyi abatuukirivu bonna abamaanyi ab'omu ggulu ne basabafirimu abatuukirivu bonna bassa kino okugulumiza. Naffe ne tumwesengereza okukkiriza abakozi balekaaga ennaku zonna okuyimba nti
ekyamagero ekyomukkiriza kale nno ayi Mukama olw'okumanya okutuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliise twatwebaza oba tugwaliza okunya maaso g'onokuweereza jjukira ayi Mukama eza munyenkulungo y'ensi mujjuze n'okugambe Papa Francis olw'osomogereza abasomba baffe n'abo bonna abaakwawulirwa mu busasiro eddembe lyabo by'abagenda kusinga kuno kuzuukira bakkirize ogyekala mu kibiina nakunokiza mu kufa naffe ffenna tugere ebisaazi tusaanye ogabakukiriza bone banyemererwa omutuukirivu nakatonda neyozefu bba n'abatuma abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyire buli abona mutabani natuka mwana wo Yesu Kristo. Olabona paataniza wa buli kantu abali kinyama mutuukirivu mu kusota kwanafunamanyi era mwemafuna kitiibwa emirembe n'emirembe. Naffe nsobolatuyigiriza musobola tuyambe tusobole okubala ensigo ennungi ensige enkyamu tugiddemu ate bulijjo tuyambira kukiga nasambaala ensigo ennungi eyo nga tugamba nti kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bubuje ebyagala bikolemu mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu etwembe yaffe eya buli ayi Mukama tugerere olumu bonna yange tuli mu ddembe tugire ekisolo n'ekyenaku zonna tutebenkere wataddabamu nga tugerekesa batusubiza yaliwo omulokozi waffe Yesu Kristo. ayi Mukama Yesu Kristo lyali watugamba nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe ekifaananyi yaffe naye amaaso gazikiriza ekereziyawo kkiriza emirembe n'okusitibwa yagagamba emirembe n'emirembe eddembe lya Mukama libe nammwe ennaku zonna. omwakyukire munne amwagalize eddembe lya Kristo. we
kusembera mu bisatu sayidi eri abayimbi makati wano tukole ebintu bibiri abalembwe muyingire makati wano be namugerwa mugoroba gwa maama byono abazabire mu ambeko namukulambika abatabagire funu b'emisaayi temuli bannange bibiri makati wano n'eri kusabira abayimbi.
mwebale nnyo mwebalire ddala era akaseetulo kasitaddeyo bwemugira ne mubeereyo ate nga mukomawo nga tubongera nga tubapromotinga mwebale nnyo mwebalire ddala
siwe wabo banana omuza mukibulire wasiba akasente wekali abamu baate tebetufudde bulungi naye mugende naako akatono kazira mu liiso naye tukakasa omulimu Reverend Maria gwekola mulikka wonna mukama ati ngojea Reverend Maria yazidwa naye ati twazala Mukene TV kali misaya fero za Mukene TV n'abana b'okugeereza Mukene TV n'abalinyo badala nera jakija mu kusaba tano zemisana waliro awo Mukene TV n'abalinyo badala Katonda mwebale kutugoberera mu kitambiro kya misa kino kyetumaliriza enkya ya leero. Father Javira atugubiriza n'atugamba nti gw'oli nsigo ki gwewabala nsigo ki, nsigo ya bubbi, nsigo ya kinyagattaka, nsigo yaki gwe yabala mu budde buno obw'ekisiibo bwe tulimu. Awo n'atugambye twewale kubanga bw'onoobala ensigo embi ne bw'onooba ng'omaliriza obulamu obw'ensi eno abantu bagenda kusanyuka, tebagenda kulumwamu wadde n'eddakiika n'emu. Awo nno tubakubiriza mubale ensigo ennungi. Tubadde wano ku Our Lady Consolata e Bweyogerere we tusinzidde okutuusaako ekitambiro kya misa ku Sunday eno ey'okutaano mu budde obw'ekisiibo nga Reverend Father Paul Javira
Muwanga okuva wali Ensambya mu parish y'Ensambya yatukulembeddemu ekitambiro kya misa ate nga ekigo kino kikulemberwa Reverend Father Siza Walusimbi yakikulembera. Twebaziza nnyo abakristo mwenna ababadde batugoberera mu kitambiro kya misa kino. Nyongera okubajjukiza nga tuli mu budde obw'ekisiibo buno twongere okutoola ku byaffe okuwa bannaffe abatalina mwasirizi tubayambe bambi kubanga bo tebalina ate nga tukubirizibwa empagi esatu muno mu kisiibo tukubirizibwa okwegayirira ennyo okwegayirira okusingawo okusaba ate n'okusiiba n'okutoola ku byaffe ne tuddiza baganda baffe abo abatalina wano nga kuwulira eddoboozi puroguraamu yaffe tuyina enkola nti mu budde buno bw'ekisiibo tutoola ku byaffe ne tuwa bannaffe abo bonna be tubadde tusobola. Ezo essimu eziyitawo za kuyamba bannaffe bonna abo abali mu kisiibo. Sande ejja sande y'amatabi awo nno ate nga ng'ennaku z'omwezi ezo nga 24 ye sande eno bagenda kutuuza omulabirizi obulabirizi obweruweero awo nno mbasaba mwenna Bukedde TV egenda kubeerayo nnyo okulaba nga tubatuusaako omukolo ogwo. Nkoze ne Anuka awamu ne Matiri betwazze nabo wano ebweyogerere. Twebaziza abakristo bonna ab'ebweyogerere okujja okwetaba mu kitambiro kya misa kino nga tukuza olunaku olwokutaano mu budde buno obw'ekisiibo nga tukulindirira okubukomekereza nga ku sande ejja lwe lunaku lw'amatabi. Mbagaliza sande nnungi akuume Yesu.